Tubaniriza olunaku luno olwaleero. Tukyagenda mu maaso n'okusoma ku Mwoyo Mutukuvu. Erinnya lyange ye nze Samuel Ssenyonjo. Era nga nange ndi omu ku bayizi ba musumba mukuye Gerald. Twatandika okusoma ku birabo eby'Omwoyo Omutukuvu. Era ebirabo bino nga biri mwenda. Mu mwenda, ku birabo mwenda tubyawulamu emirundi esatu. Tulina ebirabo eby'okwogera, osobola biyita vocal gifts oba gifts of utterance. Tulina ebirabo eby'amaanyi, power gifts, ne tubeera n'ebirabo ebya revelation. Mu birabo ebya revelation, tulinamu ebirabo bisatu. Tulinamu ekirabo eky'amagezi, tulinamu ekirabo eky'okutegeera, ne tubeeramu n'ekirabo eky'okumanya. Word of wisdom, knowledge and understanding. Tulina ebirabo ebya power biri bisatu. Tulinamu ekirabo ekya healing, performance of miracles, ne tubamu n'ekirabo ekya faith. Ne tubeera n'ebirabo ebya vocal gifts oba ziyite gifts of utterance, ng'omumwe muli prophecy, bunabbi, mulimu ekirabo eky'okwogera ennimi, ne mubeeramu n'ekirabo eky'okuzivuunula. Olunaku olwajjo twakutte ku kirabo eky'amagezi era ekyo ne kiggwa. Tugendagenda mu maaso olwaleero twogere ku kirabo ekya knowledge. Era nga ngenda kwaniriza omusomesa waffe, omusumba Gerald Mukuye atwale mu maaso. Musumba tukwaniriza ssebo. Amen. Nsanyuse bannaye Mukama abawo omukisa ba students. Mwe bali kusoma, Mukama abawo omukisa. Mwe bali kugumiikiriza ddoboozi lyange ekwafu. Twagala genda maaso. Mbaniriza mwena abasoosewo mu kiraasi, mwe bali butatuuka leeti mu kiraasi. Tulina ba leeti kamaasi be basinga obungi mu kiraasi y'Omwoyo Omutukuvu. Naye oluusi buyinza okufukira obunabbi nga naye ajja kujja leeti abaakulaba nga bw'okeera mu kyaki oba mu kiraasi, mukeere mu kusoma ku Mwoyo Omutukuvu. Sometimes let eraga essence oluusi eraga ebbeeyi y'ekintu, the value attached on something, oluusi let kyeriviringa. Ntuuka let ku mbaga because I never attached much value on weddings. Siina mbaga gyesatuukako let bukyanga ntandika kubeera mu nsi. Olwavalu gye nagisaako. Nye ebintu byenkeera okukola, kuuma kya nnyo nga mbiwa obulamu. Lwaki? Kubanga mbisaako value. Teeka value oluusi ku baana bange. Mbateekako value nene. Kati oba bange oba bayina gye balaga nkeera, oba bayina nyina gye ntwala omwana. Kale sometimes let coming depends on the value attached on a substance or on a circumstance or on a situation or on an aspect. Omwoyo Omutukuvu gwe engeri gye tumwogerako muyayane, ekyo kye kimu ku kwanjala engalo. Kye kimu kukulaga nti you have the desire and the desire is beyond desire. It is now burning desire. Ng'owulira oyaka. Ayagala nnyo ebyo. Omuntu amwagala atagenda mugamba bugambi. Tukwagala, tukwagala. Njagala kubeera w'oli. Njagala kubeera wo. Ezo sitoola abamulimbye bangi. Oluusi biba bya kiyaaye. Naye bw'oba oyagala kulaga desire, you show by heart. You keep regularity, commitment. Ebyo byonna biraga you are desiring. People say I'm ready, I'm ready. Naye nga baasi kye bategeeza babanga I'm already. Instead of ready. They are not ready but they are already.
Okay. Tewela birobuntu bunonga bisatu. One. Bakolinze kisoke mutano. Mpaka kumusanfu. Kagamba. Kaso kari kule kusipiti. Bakolinze kisoka. Esule soka. Uyo musanfu. Agamba kubanga mubuli kigambo. Mwaga gawalila. Mubuli kigambo. Twaga gawalila mu Yesu. Tulibagaga. Mukwogera konna ne mukutegera konna. Mukwogera konna ne mukutegera konna. Soma. Nokutegeza kwa Kristo. Mhm. Bwe kwanywezebwa mumwe. Soma. Mwe obutaweebuka mu kirabo kyonna. Nga mulindirira okubikwirwa kwa Mukama. Batugambye in the process of waiting for the coming of the Father, for the coming of Jesus Christ, let no man lack a gift. Bwe tuba bakulinda Mukama waffe. Buli omu aleme kuweebuka mu kirabo. Bino birabo. Kubanga. Oba oyogera against the gifts. Era mbawulira abantu bangi. Bamanya tuwa credit. Kabagamba ekyo tuba twagala chachi yamu. Tedda nnyo ku ebyo mu kiki ky'osimanyi biki. Kyate kulagula ate biki. Tebamanyi nabwo ate bulwadde mu ko. We need the gifts of the Holy Spirit. Musumba. Paulo si yagamba nti we najja gye muli. Sajja gye muli mu bigambo bugambo. Wabula ni mumani. Mumani. Ag'omwoyo omutukufu. Ag'omwoyo omutukufu. Bw'ojjira ku bigambo bugambo. Waliwo gurupu gy'otalifuna. Waliwo by'otaliraba. Ebirabo bitusustaining. Wadde biyinza obutatuyisa. Kukagwa nga tugenda mu ggulu. Era kyavuddaabiwa definite time. Paka. Don't lack a gift as you are waiting for the coming of Jesus Christ our Lord. Gifts, zetu yamba kutu, we are motivated always. Kugamba zetu zamu amani. Zetu zamu amani. Gifts motivate us. Gifts encourage us. Gifts give us. Zetu wesubi. Gifts strengthen me. As zitu zamu amani. Zitu leti okubira nga tugenda mmasu. They keep us vibrant. No ulirango olina amani mugwe. Zitu keeping nga tuli relevant. Nga songo. Wali woche chikusunda munda. Oba ulirango ogasa. I'm telling you, without the gifts of the Holy Spirit, you'll always have a desire for doing something, but you have little power to do it. You'll have good plans, but the execution will be hard. So, if we are to remain passionate about life, if the church is to remain passionate about the walking, ekanisa wenaberanga ya kusigalanga lina amanyi lina mbavu muluno olugendo lwetambulamu, we need the gifts of the Holy Spirit. Okay, nakala kadirira obwensokera ko capsules. Come in a BDM. Bakolinso. Hey. Bakolinso. I am on the introduction. I know where we are going. Bakolinso come in a BDM. Agamba bwati. Yeah. 1 Corinthians 12:1. Agamba kale na boluganda byebira byomoyo sagala mwe obutabitegeera. I don't want any one of you to be ignorant concerning the gifts of the Holy Spirit. Mumanyi. Ruwede. Naye omuntu yenna bw'atategeera aleme okutegeera.
naye baba tuyaga kutegera tekiri compulsory baba tuyaga kutegera it's okay you are free not to understand yeah you are free to remain ignorant bobanga oli baddembo kusigalanga tomanyi education is a right okusoma dembe lya buntu and ignorance is a right but hidden sadly revealed right ato butagala kumanya nalyo dembe lya buntu na eliye kusifu eliye kwese eliye kwese okay so ebirabe byo moyo mtukufu bisangibwa mu Bakolinso kisoka 12 ne kwatasomayo kumanga kula ka review Bakolinso kisoka 12 munana mpaka kulya 10 awo bogere ebirabo musa mwenda ebirabo byo moyo mtukufu ebirabo mwenda bye bogera bye twa demo groups 7 kanso za soso kwogera kati groups zine 7 ne tukwata ko group emu eya magazine revelation gifts revelation gifts tuli kubirabo ebyo kubikulirwa mu revelation gifts freedom word of wisdom chigambe kya magezi word of knowledge chigambe kyo kumanya and the discernment of spirits no kwa ule myoyo ne tunyonyolo na kulwa kyo word of wisdom so instead of the teacher going back to the lesson that I taught yesterday it's important for the student to check back kya makulu nyo omuyizi okuddamu okebere mabega ngo musomesa leta zeyo you will review by using the video we talked yesterday with Pastor Sakira ntitwi ojako isa video ya jo okulaba chiche twayogeddeko jo kushigambo kya magezi nehere yo twagala kulaba word of knowledge ekigambo ekyo kumanya word of knowledge waliwo nyiri olutomedde nga tugenda okigenda ko biri munya ngera biri munya dwakusatwa kubi ngero proverbs ngera biri munya olwokusatu amagezi gigazimbe nyumba soma ngera biri munya olwokusatu egamba nti amagezi gigazimbe nyumba n'okutegera kukunyweza n'okumanya kukujuza ebisenge amagezi gazimbe nyumba okumanya okutegeera ne kujinyweza okumanya kujuza ebisenge tewali si aluzungu muwe yoluzungu amagezi gazimbe nju okumanya ne kujinyweza okutegeera ebisenge sibitabudde bikula kakebereyo amagezi ge gazimba ennyumba okutegeera kwe kujinyweza okumanya kwe kujjuza ebisenge soma mu luzungu agamba by wisdom a house is built and through understanding it is established through knowledge its rooms are filled with rare and beautiful treasures befeso biri abiri sokwasirira mwa muzungu it says by wisdom a house is built by wisdom a house is built and through understanding it is established through understanding it gets established through knowledge its rooms are filled with rare beautiful treasures then knowledge gathers all the beautiful treasures that means without wisdom the house cannot be built without understanding the house cannot be established and without knowledge that house will never be filled with essential treasures ejujitegezachi you need the spirit of wisdom and the word of wisdom thereof you need the spirit of understanding wetaga
ekigambo ekyamagezi wetaaga ekigambo ekyokutegeera n'omwoyo w'okumanya kati bikulu oyinza bisoma ku busomi n'ogireka ne weebuusa naye nze lwaki sivaayo nsoma bayibuli nze kolabo gijja eno mpaka eno kati ennyumba twogera ku physical house ne tukyuka ne twogera ku spiritual house anything that speaks about only literal sense nga kyogera ku literal nga kiri literal only buli kintu kyonna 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 mu bayibuli gwe buli w'osomanga ekintu nga kyogera ku literal sense literal yebintu ebikwatako mu ngeri eya bulijjo yokka nga tekirina spiritual implication leave it don't read it don't waste your time on literal things which were written in the Bible ebitalina spiritual implication nti buli kintu ekyogera mu bayibuli muno kyogera ku bulamu buno obukwatibwako n'obulamu obw'omwoyo in theology that is what you call but never to say hermeneutics nga tusoma hermeneutics is the science is the art and the science of interpreting the Bible ma hermeneutics ko kusoma nokutaputa ko kuvunula Bible is the art and the science yes science yenkola yenkola nentekateka eyo kuvunula mu obukuku yenkola nobukuku obwo kuvunula mu Bible ebyawandikibwa kati Bible eyina amateeka gaayo mwe tugivuunulira kakati singa abasumba bakkiriza bonna ne tubanga tukkiriza lukodoyizimu ne tukkiriza okusoma kusomaasoma kokko waakiri akatono waakiri ekyo kyokka ekya hermeneutics okutaputa Bible okuvuunula Bible singa mbabuulira twandibaddeko walako twandibadde tuli walako netutagamba nti batusonyiwa okusoma kakati buli kintu kyonna mu Bible bw'okikebera n'okisoma kiba neegundi bbiri amakulu ga mirundi ebiri the literal implication munda bene ya bulijjo and the spiritual implication n'ey'omwoyo but there are people who say eri abamu nga bagamba nti and literal and speaks about the literal you have to perceive it in the literal sense the Bible eyogera kubine byabulijjo ebyomubiri ebirabibwako ebikwatibwako but there are those who believe like me neri aba bakirizanga musumba that every scripture tibuli chaandikibwa has a spiritual implication chidina omoyo ini hermeneutics that is what you call system of interpreting the Bible nti mu hermeneutics bachiita anagogi kandi fa baganda tuganda waza mu hermeneutics bachiita ana mungeri yokuita anagogiko anagogiko nti anagogiko is the spiritual method yengeri yomoyo of is the method is the spiritual method of biblical interpretation yengeri yomoyo yokuvunula byawandikibwa relating to the eternal glory of a believer ngachogera ku kubuta bunobuta gwa obutalabika obomukiriza to which its teachings are supposed to lead ndi okugamba omukiriza ngachogera kubuta gwawo je kirino okumalira sikoma ku mubiri anagogiko of the saint in a spiritual understanding biba mwengeri ya kuroleza bya kumusaidia yeye bya guru oba biroleza mu spiritual sense ene bobera ngo taputa byawandiki bwana gwe kikagamba nti kino kubako obwomo kino kubako je kiveri mu sei omoyo kati betogera ku nyumba je tusomye nyumba yange era biri mu sato lunyiro lokusata shiba mu guru mu mirundi ebiri the literal sense which we are talking about these natural houses nyumba yomo yogerwa ku mungero eliko zino ezo mubiri gorofa bakalina these natural houses zineza feza bulijjo but in the spiritual sense naye ate mu bulamu bw'omwoyo depending on the anagogical view of understanding the Bible anagogiko we are talking about our physical bodies twogera kugina emibiri gino emibiri jaffe
These are houses. Zino nyumba. And they are houses of the Spirit. Era zino nyumba za Mwoyo Mtukufu. Na yeba tudayo Ephesians, in the book of Ephesians, chapter 2, verse 20 to 22, to 21, 20 to 21. Befeso bili, olunyiri yoluwa bili, paka kwa bili mulu. Mm. Suma. Built on the foundation of the apostles and prophets, mm-hmm. with Christ Jesus himself as the chief cornerstone. Mm-hmm. In him, the whole building is joined together mm. and rises to become a holy temple in the Lord. And in him you two are being built together to become a dwelling in which God lives by his Spirit. Kati tuli chizimbe. Agambye. Kumana twazimbe. Okwa batume ne bannabbi. Those are the two walls in bisenge bibiri nenga biri mu ngeri ya la echa batume kiri bwechiti ne bwechiti bwechiti graph system bwechiti horizontal and vertical kisenge chimu okay echa batume kiri mu ngeri ya la necha banabbi nacho kiri mu ero nga kideno Kakati wabiteka wamu. Kristo. Haa biba bitunuri ganyi. Biba bitunuri ganyi. Nibiko la yu. Kakati Kristo. Ero kusaidi zombi by the way. Kwasine wakulu. Chile geza. Bwe chiti. Ne bwe chiti. Tiyo kakati ya misenge biba bitu kwe bitu. Kakati. Jemisinje jebili. Abatume, ne bannabbi. Kati kiba tekitabagana. Na yetu azimbibwa ku musingi ogwa abatume ne bannabbi. Kakati Kristo n'abeera ejjinja ekkulu erigatta waawo. Kati lyo lijja waneeno. Ye cornerstone. Otyo. Okay. Ye jjinja erigattawo. Ye ringa round about. Katwazi ndi wakumusinji kwa watu meneba nabi. E nyumba mbubwe gati buwaburunji. Ekula nefuka chisula cha katonda. Kati if the church is well built. If we are well built. Kanisa wezimbi buwaburunji. We become the hostel of God. Tufuka chisula. One is three. Abako nise chisoka sato. Eleven. Kumi nemu. Abako nise chisoka sato kumi nemu. Agenda tubako cha tusume sawo. Bako nise chisoka sa tukumine mwa agamba wati. Agamba, for no one can lay any foundation other than the one already laid. So ma. Which is Jesus Christ. Mm-hmm. If anyone builds on this foundation, as using gold, silver, costly stones, wood, hay, straw, their work will be shown for what it is. Kuminamukaga. Don't you know that you yourselves are God's temple? And don't you know that you are God's temple? Yeno, chibabazo constructing. Jetu zimbi. We are God's temple. Kakati temple yino, tujimala. What next? That you are God's temple and that God's spirit dwells in your midst? Wetu kilizo mwe mtukufu. Omwe mtu kufajia, natula mufi. Echo muendo, natula mufi. Kati kwa atu. E nyumbe yo steel. Ebe inebitu yitaga. Kati, that your spirit releases. Okay, bwajia natula mufi. Natalika kubakwa. Alirizinga. Bia fulumia. Wisdom. Magezi. Understanding. Okumanya and knowledge. No kutege. Kachingela abili munya. Uroksatu. Uroksatu. Chagambie. Nti. Amagezi. Gazi imbenju. Magezi. Kundi kuno. Wasoro mubalanga yu. Nyumba. Gazi imbenju. Bakolisa gamba. Kristo ge magezi ga katonda. Yes. Yibakolisa chisoka. Esule soka, laini okuva kuyabili mwemu.
okuva ku yabiri mwe mutusomero agamba bwati agamba for since in the wisdom did not know him God has pleased through the foolishness of what was preached to save those who believe. Jews demand signs and Greeks look for wisdom, but we preach Christ crucified, a stumbling block to Jews and foolishness to Gentiles. But to those whom God has called, both Jews and Greeks, Christ the power of God and the wisdom of God. Christ is the power and the wisdom of God. Kati olibwa abate kona chief cornerstone. Ejinje lyo kunsonda. Is the power at the same time the wisdom of God. By wisdom the house is built. Yes. Kakati wetu zimbiru tufuke chisulo cha Katonda. Wetu tufuke chisulo cha Katonda. The spirit, the Holy Spirit. Kati Kristo amazo kuzimba. Kubanga ge magezi ngira abiri munyo lokusatu abaluganda tuli kongera abiri munyo lokusatu ngayogedde kubigambo bisatu. Ayogedde ku magezi, ayogedde ku kumanya, ayogedde ku kutegeera. Kati ngira abiri munya olokusatu agambi amagezi ge gazimbe nyumba. Amagezi ne tugala First Corinthians sulemo tandikira ku lunyiro lwa abiri pa ku lwa abiri munya nga amagezi ye Kristo. Kati Kristo amazo zimbe nyumba. Azimbye nyumba. Ni ate tulabye nti nyumba yefe. Bwamalo gizimba. Tufuke ekisulo kya Katonda. Katonda ali muguru. Si alimu, si asulamu. Si asulamu nyumba. Omoyo mtukufu, omoyo we. Tubera tempo za moyo we mtukufu. Tuli yekalu za moyo mtukufu. Kacholoku wa tuli yekalu za moyo mtukufu. Tuba yekalu ya Katonda. Kumago omoyo we. We, si wa mtu mulala. Kwa hizo mta asulamu stowa. Na hika stowa zo. Tezikiza kukwani zo. Nyumba musulavana po. Nyumba yo. Kati tufuke ekisulo kya Katonda. Olokubanga omwoyo we. Tusuzza omwoyo we. Ateekeddwa kubeera mu ffe. Kati gw'abeera mu ffe aliriizinga yatuwa. Yatuwa. Ne tufuna ebirabo. Kye bava biyita ebirabo eby'omwoyo omutukuvu. Kati gw'atuwa the word of wisdom. Tubaako ekirala ati bye tuzimbira ku nju gye baatuzimbamu. Wabawo ebyezimba mu ffe. General building, kati ate waliwo ebizimbibwa mu ffe. Oluvannyuma lw'omwoyo okubeera ng'akoze ekyo. Anti kati bakulisa gaye Kristo ataddewo omusingi. Naye ku musingi guno ate buli azimbako, azimbeko nga yeegendereza. Kakati word of wisdom, erina byetuyambako okubeera selective mu byetuwulira. Okay, n'otamala gawulira buli kimu. N'otamala gawulira buli kimu. Kubanga bazimbako balina okuzimbako nga beegendereza. Naye naawe kwe bazimbako bw'obanga obadde ojjudde omwoyo omutukuvu ate osobola okwegendereza ku bazimbi abagenda bazuŋŋaana n'essubi. Musumbalabayo katulegeze abantu baffe nti mu birabo byonna omwenda nze okusinziira ku nze ekirabo ekikulu kye weetaaga obibibiri byendaba nze okukkiriza n'amagezi naye kuba tuli ku magezi kanjogere ku magezi. Walola byeko omuntu ng'alina ekirabo ekyokuwonya oba ekyokulaba ne bamuyita okwogera ku mbaga y'omuntu n'agamba oyo omwala aliko omwoyo gwakabula jyangu nkusabire ekirabo ekyamagezi ne kikyamuyamba ne kitakola. Alina ekirabo ekyokuwonya naye amagezi ekirabo ekyamagezi takirina n'ayita omuntu n'ayonoona omukolo gw'abendi kati ye bukulu bw'ekirabo kino ekyamagezi. Kituufu kubanga omusumba omu twamuyita okugatta abagole. Pastor wa yajata wa gole. Na hawa sabira. Wa sindi ikiriza. Na agwa. Nekadariwe. Na umusajja tola amanyi. Na umusajja na agwa. Musuti. Bage nukufawa ugena mbifana nyi. Nga bagu ye. Chabe iche bafuna. Nye yandi basabite. Mutsawe ndala. Mbubu. Era ya chari wo chani sigadeo. Yandi balizi. Na yomo ya kola agabe ya gala. Muzimu moyo mwaki da sindaba abagundi wa abagole. Yagawa mbo moyo ya mkambie basavira. Mbwa agatama li derivati. Na yega chumba doyo gira kwa bantu banja abajulo moyo mtukufu. Nebagwa msuwani za hawe. Nebaza asa. Urokuwa abajulo moyo mtukufu.
Banji omwoyo mtukufu bwamukako n'atambulanga agenda yetololanga akira bwati abakpe emikono asembera ku kituuti ayagala kugwira kameza nga naye bw'ayogera ennimi ng'ali mu nnimi wakati kyagunya okubanga ogwo si muzimu naye ng'omwoyo mutukuvu presence ye ono muto nnyo tasobodde ntu okuba n'omwoyo w'amagezi kuba abo owulira nga waliwo ekyenjawulo ekise why don't you kneel down tulako wansi lwaki tokakana lwaki muwa ba ashaza emirimu gye batateekwa kuba nakyo kuba baba bajja kukonfusing basobola kukonfusing basobola okumisunderstanding nebakutegeera bubi nebakufuna bubi omusajja atugamba mwoyo agenda tugwako fena tuseke kati newabawe yaseke nnyo eyatandika baali bavuddeeyo mu kyalo naseka n'akunkumuka kati eyaseka ffe yatusesa naye nze olw'okuba nyize nzikiriza nti nyinamu ku magezi ziza mu kuseka divine n'atulika n'aseka ng'asekerera oli aseka kati eyaseka ngagwe bakima nga gubatwala wali mu kati divine atulika asekerera oli nakigwako nagamba mundi atera oyo tulya divine webagenda omumisikula twaze tunyumye bagenda bamuteeke mu bali abalwadde b'emizimu abasambagala kati kyava kyenva mugamba muveeko ogeza naye nga era mutegedde musumba nti awateeko wali olina okuuka ejjembe mukyala wange bamuteeke wali bali balinyagana bamusambe ffe tuba lubuto buli ssaawa omulinnya awo n'avaamu olubuto namugandirawo nenga wange temumutwalaomulaza so tubadde wa tubadde ku magezi gano tuli ku magezi omwoyo omutukufu bw'ayingira ekyo kiba tekiri ti katonda mwali era abamuffe era ennyimba ziba valid katonda mwali ali mu ggulu si yennyini the ancient of days aleka entebe ye najja naye asindika omwoyo we atuma omwoyo we mu mitima gyaffe era omwoyo we gwe yatuma mu mitima gyaffe bayibuli gweyogerako nti yatukabya nti abba ebyo nabyogerako mu bitundu bingi kaakati mu nyumba eno omwoyo atulirizingira abamu naye atuwa the word of wisdom mu budde obwetaagisa nga kyeweetaaga ku ssaawa eyo nga word of wisdom atuyambako personally to build kubanga buli wetubyogerako abantu bagamba bikola ku sayidi emu yokka ey'okubikulirwa ku mizimu naye word of wisdom ekuleetera ne selection fe basingo era bire kyayava nyonyola nti wisdom is the ability the supernatural ability to make right choices bwe busobozi obwokukola okusalawo okutuufu mu selectionis ng'oselectinga abagenda okusumba oselectinga abantu b'ogenda okuwa mayindi yo kubanga okusumba kirala ne mentorship kirala your pastor may not necessarily be your mentor byawukanira ddala lwakuba bwoba badiscouraginga tomala kati oyinza okumubuuza ebintu ebimu byenna akwogera nga tamanyi naga nti tomala gawulira buli muntu naye nga byonna ebirowoozo biba bimugamba bagenda kukubba bajja kunzibako omukristaayothey owned the christians batwala bawamba kristo naye tugende maaso tujja bafuna obudde bwawe amagezi gazimba amagezi gazimba ekyokubiri okutegeera nekuginyweza okutegeera nekuginyweza understanding ate okumanya ye knowledge gyetuliko olwaleero knowledge okumanya kukola kutya okujjuza ebisenge obugagga bwonna obw'omuwendo omungi okumanya kwe kujjusa ebisenge eby'omuwendo omungi ngera 24 olwokusatu ngera 24 olwokusatu getubaddeko kati twogera ku kintu notaba empty kwekumanya
kyetwogerako kubanga buli woba empty omwoyo omutukuvu bwatalirizinga this ability this special grace the word of knowledge you become a prey of a lot of bad habits obera kunganiro lya mize genjabulo a prey ekunganya kakati soko mbikulia bakolinso ekisoka mukaga bakolinso ekisoka mukaga 19 bakolinso ekisoka mukaga ruzembo wange mukaga 19 agamba bwati agamba nti oba tetumanyingo mubiri gwa mweyeka lyo moyo mutukuvu ali mumwe gwe ya veri katonda namwe temuli kubwa mumwe you are not alone temuli echo church ne malanya you are not alone because sometimes we teach the church and the church appears like is in a desperate state. Okay, ne balaganga bali the beast will come and destroy the church. Desperate. We are forbidden. We are forsaken. Abandoned. That's not true. It's just true. You are not alone. The Holy Spirit who was given to us from God is in these temples. You are not on your own. Which means the job you got, you did not get it on your own. You are in that place or in that position, but you are not there on your own. You are leading a church not on your own. So that is another problem we have in Uganda especially. We do things on our own. If you are not aware of that verse, worry, being downhearted is inevitable. Ngoida toyagala uli wansi kibawo ngatoyagala bulungi kubanga obuluza you alone kuba obero loza ntoliweka but I want to assure you tonight njagala kukakasa ka mwezi wa nda alone toliweka mukazi wa nda alone toliweka mchala ainza kuboli mu Arabu ainza kuboli yeyo wherever you are not alone toliweka toliweka akati wetu bade tulife ye musomba ngati tuli kubwaffe ne tuba kubwani butuba ngati tuli kubwaffe ne tubera kubwaka tona tubera kubwo moyo mutukufu very good no ita kumwe mutukufu ngwa ofuruma oh Holy Spirit help me Holy Spirit be with me Holy Spirit reveal to me this Holy Spirit I cannot pray as I ought to but take over no and intercede on my behalf. Siso wala kusaba nga wentekedwa kusaba. Nyamba wegaile kuruwangi. But we struggle with many puzzles of life when you have not involved with the Holy Spirit. Tudaga nebita wanyabi nje vyogula mulu wangu songa. Umwe mtu kufute tumutabie mtu. Bane tubona abone. Kanise bona abona. Tuela likida ulichitu. Na yoda gambe we are not on our own. Wano. Bako linso. Che. Kakati. Omwe mtukufu abera mufi ate tuba tuyiga kubirabo ebirabo nga yemwa imokola gifts are like the threads the fibers through which the Holy Spirit extends through which the Holy Spirit expresses his functions omwe mtukufu nti ebirabo chiringa mikutu omwe mtukufu mwaita moyera gira galimuna mulambo afi tuina computers bweze gula nezegala
oluji olwasanikide computer atende tulabirako kati the connection between the door of the computer the cover and the real computer the connection what connects them joining what connects the two the flap of the computer and the computer laptop wali wao buyungiro bazito ba fibers fibers bazita fibers a thread like zezigata cover chine cha wazi acho moyo mtukufu through the these fibrous means called the gifts okuyita mu bilabo ebyo zitwale nga waye ziyunga tutambulanga tetuli bantu babulijjo okuyita mu bilabo tetubira bantu babulijjo era mutajuto moyo mtukufu toba muntu wabulijjo toba nacho man toba mia man toba mia woman toba mia girl toba mia child toba mia couple it cannot be a mere couple you cannot be a mere student wherever you are when you are filled with the Holy Spirit kakati mikwano chichengeza ko bagamba puliano ngayo kere bigamba bya magezi naye batamanyira kusomesa ngo manyira preaching ebo yakala kuga now there goes the power naye ze kugamba yemusumba nti bwomala okufuna bino omoyo mtukufu nalirizinga mugwe word of wisdom mubute yiwa ulira tcha nofuna amakeza akatalika kwa kabulicho keza akatalika kati alirizinga word of knowledge ekigambo ekyokumanya byawukanira wa word of knowledge and word of wisdom ekigambo ekyokumanya namagezi byawukanira kati ogenda bafunulira word of wisdom chigambe cha magezi no word of knowledge tuli kwa word of knowledge tuli ya chigambe cho kumanya jo word of wisdom twaji mase chigambe cho kumanya kati tuli kukumanya this is the supernatural revelation gemanya ga agenja ulago kubikulirwa of the divine will and plan ago kumanya enteka teka keka definition ya kaso divine will enteka natural revelation kubikwiro kwenja ulo of the divine will okokumanya teka teka ya katonda and plan of god okokumanya teka teka ya katonda nebirubirirwabi kati this the plan of god can be of a certain day of that day of a day sobolo kubiranga ya lunaku it can be of an hour over of a week ya saa over week over of a particular moment obe yakasera kona so part to the one Nenga tuli out of God's plan. Nenga twatulo muntu. Bwetumukanye. Asobola kulirizinga. Asobola kola. Asobola tuwa. The word of knowledge. Ekigambo ekyokumanya. Tukwekanga tutegete. Kika tola kyatwagaza. Ekigambo ekyokumanya. Ekigambo ekyokutegeera. Ekyokumanya knowledge. Knowledge. Buli wenyogera ku wisdom kati. Omanya mbapo bidwa ekigambo ku knowledge ekigambo ekyo kumanya netufuna olumanyo netufuna that kind of oyimu kama yimu sinoga nokole kintu from nowhere nali ku muzikiti ya kabwa I mean ebunda mwaya msumba muonge mutumite ne msubalo zya sitege kwebali mchache yo kakati bampita ne bampe barua ngende kusomela bya Hidayat kati kusomela bya Hidayat dia basiramu nyo basomesa ruwa rapu bogera ruwa rapu ngabane wetu gamba abana speak English eri baba bagamba speak Arabic kati waliye mikolo seka wabwe Nafne nyegenyege chokuwakana. Eh. Ayakala kumanyi, yali akumanyi. Yafuna just chinyegenyege. Naga mulokole mujja tukole mukati beiti. Ngawali waitawo. Aitawo najja anze nali kuchache bunda mwaya. Nanyinayo conference. Conference yabanga yakaungezi. Nenga sulira yodala. Kati bwe yachogera ne bajja ne bambulira kagaba kwagala
nimbaga bagende bawandike ebbaluwa kubanga bwe nnababba ebitabo nja bayinza okugana balumbi kumuzikiti trespass ne bazikulako emisango ne bakalabula ebbaluwa ne bagimpa baolukanda ne baŋŋamba bayinza okukuttira bagenda kukutta babamanyi bazibu naye nga mpulira nandigenze kati owooluganda omuba muyita Kalemeera nanziza naŋŋamba nti tugende ekiba kibetye ate totya nze nakubanga ebbaala nnamba nga sinaba kulokoka yali musajja mukubi wa bikolo musajja munene gwamaanyi kati naŋŋamba nze ŋŋenda okwetika ebitabo nentwala entuutuli y'ebitabo nga byekumpi bigula kwekalabye essawo lyali ddene nentwala ebitabo neŋŋenda ku muzikiti naye abantu b'e Bunnamwaya baagala nnyo mukuye baali baagala nnyo mukuye mukuye yafuuka bizebize nata situmulatinga nnyo manya nengayala mukonse nagayala nnyo nnyo simanyiiyo kanisa mu nsi yonna eyagala mukuye nga ekanisa y'e Bunnamwaya yamusumba ntege era embaga yange bagikola 3/4 3/4 kakube kulinnya nnyonyi kakati bwe baalabanga mmaliridde okgenda ne basalawo bayingire mu kusaba n'okusiiba basigale mu chaaki nga basaba basiiba bakuwadde Kalemeerawo Kalemeera negenda naye kati naye musumba alina chaaki naye musumba pasita Kalemeera negenda ku idayati netuuka wali ne muzikiti neŋŋaana nembaga gibeiki ebeere bweru ne bafuluma ne batuuzaawo abantu baabwe naye kwolwo for the first time nalaba kye bayita of knowledge ekigambo ekyokumanya nalaba kye bayita ne word of wisdom n'ekyamagezi natya Katonda lwokuba twali tusabye twetereezezza infact we nali nga atiddemu mu kiro n'endoote yali meeta wange nga nkaayana ŋŋamba yii teyamalayo bulungi mu Quran eyanjigiriza apologetics nga ŋŋamba ayina enyiriza atanjigiriza Quran nasoma apologetics bulungi apologetics yekusoma ku madiini ag'enjawulo n'okuwolereza eddiini engeri y'okuwolereza okukkiriza kati mba ndi awo ebitabo ne bitandika seeka nayimuka n'agamba omugenyi yasooka bagyeyo ebitabo bonna ne batula bagombeza amagulu bati Katonda wakisa ne bagaa nze nsooka nensoma natandikira mu Bayibuli omutwe agugamba Yesu mwana wa Katonda nendaga enyiriri nenyingira Quran bwenatuuka mu Quran nendaga Katonda bwazaala naye nyinennyiriri olunyiriri lwe nayogera nga simanyi we luli nga tomanyiwo meeta wange eyalwogera nako bwogezi teyalukuwa sa silusomangako naye bwe kyajja nenkyogera ng'olwokuba bino byonna mbawadde enyiriri kiri ne sikibawa nti Allah yafuuwa mu bwereere bw'omukazi nafuna olubuto bikira Maria nafuna olubuto kati nze nga sakitegese sikirina siina gwe mulala gwe nawulira akyogedde okujjako meeta wange namuwulira nga akyogedde nakijjukira kwolwo maama kyebeesibako mulokole tova wano nga totubuulidde bwalayamu ngaovudde tulage nga Allah subhanahu wa ta'ala ngafuwa mubwerere bw'omukazi
tulage ne bajjayo Qur'ani ne bagamba yino yino tulage keze zozo zera zoe tuzikiriza tulagire mweno bagala yabwe nga nobulambe bonna bonna wali bwena ndi yate sali na muna bulambe wali tojirira eyo nali sigirira olunyi wali terulimu banage Katonda ali smart nakwata Qur'ani ya mwalimu nobikula nga sikakanye nga bwembikula simanyira kyennoonya simanyira sula kyennoonya nembikula bwenti era olwabikula amaaso kwe kwakukira kulunyiriri lwennyini nendusoma nensoma essuula nensoma ne aya nebaga essuula ya nkaaga mu mukaaga era mbadde nagamba toyinza kubanga walwerabira aya ya kumi na bbiri sisobola Nega soma, soma, kya muna asirikira. Wa maria mabona ta imurana rata iswana di farija. Fana faqina fiqh minni rohina. Na okomu, warabwa asomyebu bikomra la asomyebu lunji. Asomyebu lunji. Naga pasta ata o pasita. Ukana ne kubela kacha mabwe. Matani kabafubu kane bacha muka. Seka na habi nangati. Naga, chafa kebila. Eta chika zange nga ziweteko. Nga ya ino kudawo. Nga ya ino kudawo. Chokachi notanda chidawo. Chiga anji. Kwa ya tuka na gamba. Nga pa mwede ta chika zange. Mwe. Kati mwaba kubencha kari. Alikuwa sinambani. Eba alimu. Mwlingaba ganti Allah zala. Na mwe mkiliza anti aya jasomye tufu. Kobo ajisomye mkuruani yote. Mwedi. Kato. Nekaga seka. Never have I come with the Quran in a young fool. Why is there was a gun? Eh! Never have I been to your quick gunga. What you are? Eh, never see this, sir. What a city, sir. Naga to me, I came to Watch me out, Allah, for I'm going to go sad. Me up, I'm going to go sad. Eh! Nare to tough city, Gagam. Allah, now for I'm going to go sad. What is it? Quran. Eh! Kwanza kale baba yafuwa mkono kwa sati. Qur'ani ya gambi ya kumo vio elele bwe. Mariamu ya kumeno. Atika te mkono kwa sati. Aba kumide yochi butiribiri. Yafuwa mkono kwa sati. Ngati likuwa atagana. Chirala. Baba fuwa mkono kwa sati. Omkaza abani sati. Katibali baba. Kwa sati kwa Nibaga mwana mlezi wuno. Nema mba mkaza abina ni sati. Allah atafu wa mkono kwa sati. Nyamba ya basira mungai tujimanyi. Woo. Seka ya mamu kufaulube na jula. Na gamba. Tito. Kati Tito Antanisi. Na aleta Bible ingateli na diva. Ngate kuli indagizo. Na mpambo kebelele Tito. Nemugamba sinze kubikulira bita. Yangi singo bida bimbikulira. Era nebyanga bida singo bibikula. Na kebera Tito. Amkebera mudagano kadde. Erinya lya Tito ngaliza biko kubeli abakadde. Tito na abule omwali. Waba wakaite dakika abiri. Tana ba ku kya. Na gamba sina tandika. Nibamkati bikuvuze. Koye dakika za gasa tu. Omugenya zikozese. Nenyongeraka. Asatu. Awo nezi tanya. Seka wa ya imoka. Na tusomera. Kia baka firi. Basiru. Avumi. Baria zama anye. Abana nebaka. Obudu nebukwe. Dibeti nebu. Nembu uza batu wa itano tane daji. Waliwa mumwe. Ngohuli atikatonda dala azala. Allah subuhana. Azala mantuboni kamukaka. Awa vila balokosi. Nabavu. Nabuma. Nanga sebo vino sikanisa. Atineba nesatu za batu. Netu imele kane musumba kare mea. Netu tambula. Nebatu wele kera. Nebatu wele kera abafuku kabato. Nebatu tuusa kukubo. Katineba kenda agabulio mga. Njaka kukira kona ya musumba. Nebatu za abantu. Chinachimu. Abamu ne baba goba. Abasatu. Ne baba goba ye. Nenzi janabo. Ngatuli mmeziko.
Neba sula kudeka. Aba divine ya sula kongo muziko. Nga suze na aba kazi basatu. Hey. Hey, nga mbalese. Abali batu de. Atu nabalikayo. Mbalese baba gobye. Baba bagobye. Neku muziki ze baba goba. Bajati basatu. Neba sula kudeka. Mchisege. Nga tusula mune divine. Uyo mwana mwala ajja kufumba. Kati mbanyi mu byobuntu. Aogambira my God. Situka kusitwa. Yeah, wa uli ango wepe. But you are exalting your limitations. Na ye divine yasula nawe. Mpaka wamwe yafuna chokola. Omulala nga ateba lokole. Omulala nage na wali na mungona. Nasabira ngo mpas mu kanisa ya hope. Omulala Nebasa sana na yebo na yeah. Kwa hiko na wafuka bala bana nebi achaba kuchigambo chili echo kumanya the word of wisdom echo kumanya na knowledge. Manya knowledge na appropriating his will ne njogera kunjiriringa lwero kole nja bulo buli omunaga aya tajisomanga keyo ashinga baba de bajiri chigambo cha kumanya chigambo cha so mama fonze kati definition ya koko vijina koko tukabawe abantu balo kuka amina tuli ku word of knowledge supernatural revelation of the divine will and plan nti gemanyi agenja ulu agabikula tu echo kubiri supernatural insight yakumanya Insight ila kubanga kumanya. Nako kumanya, chikacha kumanya. Munda. Nenge beba munda, atenga cha amanyi, cha mugundu. Kumanya uko mugundu. Kumanya uko mbuziba. Uko mbuziba. Supernatural insight. Ndio kumanya uko mbuziba. All understanding of circumstances. Obo kutegele mbeda. All a body of facts. Oba, ebintu, okumanya ebintu. Okumanya mbeda, obo kumanya. Okumanya ebintu. Ebintu. Ebi obuliwo. Facts by revelation. Kumanya ebintu ebyobuliwo nga oyita mu kubikkulirwa. Obikkulidwa bibikkulirwa. Bituufu. Naye nga obikkulidwa bibikkulirwa. By revelation. Mark that. Okozesezza okubikkulirwa. Without any assistance of human resource. Nga teri akuyambyeko. But solely by divine aid. Naye nga Katonda yakuyambye. Kugamba. Ng'okumanya kuno kufunye nga kuva wa Katonda. Kuva mwoyo. Tomanya nga ko. Dumu tuba tusabire waka Steven nayo lesebwa nga mama omu yakwese lazima twamujjayo gye yamukweka ne tumucha word of knowledge nga teba tabagambyeko kato yomukube respect kato no musajja omugabe akedde wano kato usaini kato enoka yali msilamu nalokuwa. Hallelujah. Na ye kato. Tulumoto watu saba. Emirudi biji. Kato nga afuna word of wisdom. Kato ya afuna word of knowledge. Chigambe cho kumanya. Ulala kato ya bikuliwa. Nga vya tukutuka na vyo. Ato ono ye bintu. Ba mkwa se bintu vya busika. Bino bilubale. Mpeoze, baitu mpeoze chika. Bimu nebisigala mungu. Kati yali alokose nyoro na jukiro biwayo. Bulijabi hino. Gavade na bibanga dene. Abalukuli. Abakutuka nebi ntuwebi. Bibarondola. Basinga. Baine bintu benyini. Tolimbi msumba. Gebanyu eza. Kamulako. Nze gambi nalilu amata. Assistant pastor na jaye mkuchugweti. Nga yabada jirina. Nga yakwata ne omuka. Na gambo yo ebigambo nensalo lero nesike Katonda bulijjo assistant pastor kakati abantu tobesako omulokole ye nyini nga yabirina oyina kubera totally free from those things ebisika ziba challenges sigambe ntabo nabona ziba na challenges kumu guba muyago kutukirize chikambo cha Katonda. Nga uguli mwezabuli ya chukumi ana mwomu na anu uruomu na ana. Tiwali wa seruji, omuliro, no muyaga, evitukirize chikambo cha Katonda.
nga Katonda yabiganyisa ebyo bye tuba tusigalidde esi naye nga si dayimoni ze zirina okutugezesa ko saagala kirwako njagala kubanga afundikira kato yabikkulirwa ng'omwana ono amaze okuwaayo ebintu okusaba byonna byokeddwa emizimu negisigalawo nga gikyaliwo negisigalawo mukutawaana ennyo kato mugamba gendayo kato agenda aba asaba n'abikkulirwa nga waliwo ebyasigadde nga naye baabisimira wansi futi ttaano ono tabimanyiiko ono otabimanyi naye olwokuba byonna yabisikira bintu bye n'obuna obwokusooka na Katonda abikkulirwa nga awali ebimuliwo byamera waliwo ebintu waliwo ebintu futi ttaano nga biri mu kasuwa ensuwa nga baagivuunika mu nsuwa nga bamuti mulimu ebintu ebirala mulimu embugo n'obuwanga simanyi bwaki yasimayo n'abijjayo n'abisangayo n'asima futi emu futi bbiri nga ayina omutima futi ssatu nagaa naye ndabye wano n'asima futi nnya mu futi ttaano agera okuba wadoodoomye tewaguddeeyo okebera nga mulimu ensuwa ogijjayo givuunukula nga bnyo bakiyita kigambo kyakumanya ekikukuba ekya word of knowledge ekigambo ekyokumanya kigambo ekyokumanya ebyo kikola tukyetaaga omukazi n'asumulwa teyaddamu mba naaba mukiyigo ku lwannamiro ng'amaze okuzuukira naana ye kiki ekibadde kisibe mukama nga bwamuzuukiziza byonna bizibwa bujja neŋŋamba mba ŋŋenda okufuluma ekinaabiro nempulira mu nze nga muzeemu okumanya yokya buli lugoye lwe lwonna ogende ku busente bw'olina obutono omugulire engoye endala nalyogerera eno leeta buli lugoye lwe lwonna n'empale nika ŋŋenda zoki yagulira nkyogedde namaanyi n'agamba alabyekooki n'agenda okugenda okukebera nika nga ziriko obuyirizi jajjawe yabutunga nga buyirizi yabutunga yakuli kubanga omwana omuto tajja kubana commitment kwambala yirizi n'amugulira empale z'ekkumi n'ensi zonna n'azitungako kayirizi ate zonna baazisasula ssente buli yirizi naye pasita bunjo naye muti ayina omwoyo spirit of knowledge yayina omwoyo w'okumanya yatugamba nga tugenze ku victory ndaba ekintu ekiyamba ebintu byonna kiri mu kiwato kiri awo mu kiwato naye ye yalina okulaba okwo n'agamba mujje naye nekutaba precise tekwali precise n'akigoba nagaa naye mpulira bigenda kudda waliwo ekiyamba binne waakyo kiremedde mu kiwato kigambo kyakumanya kumanya gaati bwe nayo engoye mba ŋŋenda zooki bwakebera ku mpale nga kuliko yirizi yajaaka yayita bwisi n'adduka engoye abonyabonyezaamu ekkanisa nange n'ebintu byefiiriddwa nga tubonyebonye services zifudde amasomero gafiiriddwa lessons namiro n'atya okumbuulira n'adduka n'asuula empale mu ttobe kati dayimoni nezoogera nezigamba bwetusuulayo nazisuulayo najjagaddukatanagwe n'agamba taata nsonyiwa konza okusonyiwa kinsonyiwa ebitata ebyo bino mbirese naye empale zisudde mutoyi empale zisudde mutoyi kino kyekitateyi kyensigazisa konze sirwa nzisudde mutoyi lwaki nsonyiwa jjajja alabika yatungirako yirizi bulijjo munkaza mumbuuza buli kantu bannange temwesiba ku bantu abagamba nti balina ebintu byabwe ebibalondoola tomwesibaako nnyo balina ebintu bye baalemera yakoba ekyamulondooza labbaani nga lekyo abbye lubaale wa yakobo
nga mutuli de muzom eh twali no muchala nalo gwe nakolira twatu pozi bali kuli twatu koteka ye choto chokusaba deliverance nga yagana niteka ye miaka ne jisuka mwetano kumbe yali yalemere bibbo byabalongo nga yabikweka twati zula maze kufa okunonya nga yaline bibbo byabalongo twateka ye choto deliverance mwaka uli mwaka nga damu obuzibu nga buli kubibbo byabalongo twabizula maze kufa nakula mbalaba muchachi baba ke mizimu ne kula netu ko kulanga jigani deko kumbe bibbo byabalongo okiraba kigambo kya kumanya kumanya tucheta we need the spirit of knowledge kati mwababirawo ne baba kala katenjiri yokayo kejirire ne we wana bana nze nakowe bibi nakowe bitu moyo uyo moyo nakowa nabiko utoli murokoli tuchieta kumba otula mu taxi otudera musamize naga nkwatira ko wan kumba kukwasiza bisumbi sengo boyi ne chigambo choku manya ogenda kusobola okira bantu eh kino kyampa chichi kino kyampa ofuna oyinza no mutole sebwa ati njole sebwa eh oyinza no mutole ya dobozi ki omuntu nayo gerera wan ebile bya abantu bose bimu pastors are deceiving you abi sitani ajiba mizi mchise jeje ayogera ku nabi Muhammad Rusi kibaye kugulie kubikuriwa ku nabi asiba aye sikira na yo moyo bwa bamugwa tewali songa lwachi ayogirira wano mubanga ngatali mu tewali ngatali munze kale tweyogedde katoto nyo kapeka definition kaza ko kubi yemsonga akokusa Kasta be recorded. You revisit. No kola notes. No take no nyika pause no kola notes. Ka kusoma ko kusatu. Definition 3. The word of knowledge katika nukagambo implies deep and more advanced understanding of the communicated acts of God. Ekigambo kino ekyokumanya kikomunikatinga oba kyogera ebintu bya Katonda ebyebuziba byabira yogedde ebyebuziba Katonda yabyogedde implies a deeper and more advanced understanding of the communicated acts of God kyogera bintu ebyebuziba ngate bili advanced advanced era kyogera ku kintu nga nacho kyebuziba kintu kinene ekyebikolwa bya Katonda ebyokutegeera eri omwana w'omuntu Katonda hizo kole kintu word of wisdom netegeera why this is the reason why I came here teyabadde mbaga gye nazjiridde kino ekyandeese ekyandeese bakole kwatula kyekyandeese kulumbe Kwa mwe mtu kufalista kufuli. Na ya kuwala wala. Ya kuwala wala. Na kutuwa wala. Nzinza bado uki na nwa chinsigadde wano. Hey. Ulusi no sigadida wantu. Buwawa wechikoli dwa. No gamba this is the reason. Juachi. You understand. The implication of your being there. Otege na luachi uli ya mweche chifo. The implication of why the act of God, why God has allowed a certain act to happen. Otegera lwaki Katonda akiganyiza kino kive bwe kityo. Chavuta chita advanced way of understanding. Akagambo advanced. Kaba kasusunale. Tashiba kya bulijjo. Kati you can ordinarily go to the wedding. Osobola kugenda kumbaga mungeri ya bulijjo. But there are some other acts which God can do. Ne wanzobera we bikolo bilala Katonda byayinzo. During the entire wedding. Mumbaga wakati yao. Kati when you understand beyond the wedding is object. Oba objective. Otegera nti ekyandese simbaga yokka. Tujiita advanced understanding. Okoyo kumanya okugenze buziba. Are you following Kirasi? Jemuli ya Buruganda. Kagana kweka semba yo. Naka kuwa bumekuwa bukansu. Obo buna. Buna. Ako kutano.
Akakuna. Akokuna sorry. Akokuna. Akola busatu. Oh. Word of knowledge involves moral wisdom. Ekigambo ekyamagezi kirimu amage. Ekigambo ekyokumanya. Moral wisdom for right living and relationships. Oh. Ekigambo ekyokumanya kirimu enkola. Moral mpisa. Hey, involves moral living. Mpisa. Okubeera mu mpisa. It involves tugambe word of knowledge involves moral wisdom ate ekirimu okube mu kugamba mu mpisa ni mulimu amagezi g'empisa amagezi g'empisa moral wisdom amagezi g'empisa oba ofuna empisa eza amagezi kagamba empisa zo ziba za amagezi for right living and relationships olwokubeera obulungi kugamba kino ndoza kiri mu ngeri gye tudiringa n'abantu olwokubeera obulungi mu ngeri gye tudiringa n'abantu It involves moral wisdom. Chirimu. For right living. Okubeera obulungi n'abantu. With others. Okubeera obulungi n'abantu. Kakati. Ye musumba. Chitwala. Moyo wa magezi. Moyo w'okumanya. Obutatwalira balosimu. Ngali ku toy. N'okokona oluggi. Kachoyinza okuba wajjula omwoyo naye nga tolina nnyo omwoyo w'amagezi nga onayagala kwogera naawe yanguya kati bw'oba tolina this word of wisdom wabawo ebintu ng'obisolovingira awo word of knowledge n'ogamba nti whatsoever ne bwe kiba ki word of knowledge ekuleetera okubaako kyo n'ogamba nti sijja kyogera kansirike kansirike Kati mulimu awo abooluganda aboonoonekerawo bangi tuli mu musana tutambulire kati it is the word of knowledge which controls the boldness of the bold. Kiba kigambo kya kumanya ekikakkanya obuvumu bw'omuvumu. N'ogamba yadde ndi muvumu naye sijja mugamba. Kye kiri kye nabakootingi Aristotle kye yagamba. Alexander the Great. Okay. Bwe yalinnya n'agenda ajja yeggi lya kamunye lya ego. Ego ne musanga nga muto. Abaali kutte. Ego n'etaama nga alina kuzzaawo eggi ego ewere. Alexander omutima nga gwafa. Because his mother was a ruthless mother. Yali muntu nga mukakali nnyo. Mukakali. Babali yani. Ruthless. Nga babali yani. Mukazi muka. Taseka. Yali muzibu. Era yatta ne ba Filipo. Yatta Filipo. Yamulyango olukwena amutta. Kakati yamuyingiza mwana w'omutima. Mwana nakka nekinga bwe yekwa. Tayagala kuvaayo ago olusozi nno luli futi mpavu. Ate nga luli slanti. Steep. Kali so steep. Baseba ne bannyabo. Bwe yavaayo Aristotle naye yali yakatuuka n'alaba sinaali. Gwe baamukwasa government state house kubanga yali kabaka. Yali kabaka. Gwe yamukwasa amukuze yinga yakkirizibwa okuba n'amagezi. Naye bwe yakka ekigambo kye yamugamba Alexander. There is a very slim line. Nti waliwo akalaini katono akasittale katono. Between faith. Wakati w'okukkiriza. Boldness. Obuvumu. And foolishness. N'obusiru. Be careful. Bera mwegendereza. Ye statement gye yamugamba. N'atambula neyeyongerayo. Namuviira. Kakati wano tugambye word of wisdom. Word of knowledge. Ekigambo ekyokumanya. It implies tugambye engeri gy'odiringanamu n'abantu. It involves moral wisdom. Amagezi. Moral wisdom ezisa amagezi. Ezamagezi. Nga bw'ozikola oba togenda mugeyire na. Naye ng'oba olakinza amagezi. Agayinza okubeera n'abantu ky'ova olaba abantu bajja ne bagamba njogera nnyo nze nsogera nnyo ye muzumba okusinziira ku kulowooza kw'endowooza olowooza nnyo ndowooza nnyo kati akobyowulira njogerako ebivumulako bitono nnyo kati naye bisigala nga biyisiza ebyabamu ne ogamba ayogera Naye nga tolina lowooza nti ayogera buuza ayogera ki kati bw'owulira byenjogedde nga byamagezi ogambe alowooza.
Akati, ekibi sikwogera. Ekibi sikwogera nnyo. Ekibi kwe kwogera nnyo nga tolowooza mpola. Abo nabo gye bali. Nga out nga kiva mu bwongo, nga kiva wano, then ekyoka kigenda mu bwongo. Nakirowooza kato banjogedde kikino. Kati ebyo bikugaana okubeera n'emikwano. Kati ekigambo ekyokumanya, abooluganda, tuyiga ku kigambo ekyokumanya. Tulabye nti ekigambo ekyokumanya kituleetera. Ekigambo ekyokumanya kituleetera engeri gye tulirelatingamu n'abantu. Wonna we tuli, n'omanya kiki enteekeddwa okwogera ne kye kiteekeddwa kwogera, nakyo kibeera kigambo kya kumanya. Kyetugambye nti full of moral wisdom. Kibaamu empisa z'amagezi g'empisa. N'omanya kiki kyenina okwogera kye kiteekeddwa kwogera, for right living. Olw'okubeera obulungi n'abantu. And for relationships. Munkolagana. Era mbawulira, tomanyi we bandukula musajja. Musajja n'ambuuza, nnyina emikono emeka, ekyo bakigamba omusajja. Omuzama nasalega yatamanyi mikono gy'olina. Wabaawo mu mbeera n'ofuna word of knowledge. N'ogamba abe namugaa kino kijja mukola bubi. N'okireka. Naye mwe mugenda mugamba ndi wa misana. Kambeere wa misana twali tugenzeeko ku lusozi mbutwe yatulire. Tutambulire musana. Ne tuvaayo nga tukomeddewo mu kizikiza. Teri kibi kisinga ekyo. Ng'ojja n'ogamba munno. Olunaku lwe wabba enkumi zange ssatu nakunyiikira twaliwo ffekka n'ozijja ku kameeza. Mumusana. Mwavaayo mutabuse. Oli takimanyi. N'ozitwala, oyinza n'okuba siyazitwala, oyinza n'okuba zimisipulesinga, oyinza n'okuba mmese. N'agambe nti bulijjo ndinamulabe. Kale bulijjo simanyi, nseka naawe nga mmanyi nseka n'olwo. Okumaliza nga muyombi gye mumalira nga mwekubye kye muyita word omanya kye muyita okwatuligana twatuliganengako ebibi muwone olwo lunyiriri ndumanyi confess to each other olwo lulala ate muwone luli olw'okwatula muwone olwo lulala era nga lunyonyola kuzimu ku siriizi zaffe. Naye wuliriza mukwano gwange atulaba nga tumaliriza. Omusana gukugobye ku bantu gwe gweyita omusana. Omusana teguli mu kamwa. Omusana guli eno. Ojja kuddayo ku lutambi lwaffe olwa layiti. By the way that olwo olutambi olwo eyo vidiyo gye twakola eya layiti bw'oba wajja ekuumira gikuume ogikuumire n'abaana bo. Omusana gwe boogera genda oddeyo ku video ya layiti. Teguli wano, guli wano. Mwolokoso, siwe guli. Ate omusana guyina levozi nga ssatu. Waliwo akasana akabiribirye bwe tuba bagendera mu sense of musana. In the sense of the word, sunshine. Kubanga Bayibuli ekuvunula bubi ey'Oluganda layiti ekiyita musana naye ey'Oluzungu tegambangako musana kitangaala egamba layiti kitangaala not all light is sunshine though all sunshine is light. Kakati omusana waliwo akasana akabiribiri ako ke kalimu vitamin D. Waliwo katuyita akalasa mayanzi. Ako saawa mukaaga tano mukaaga kaaka nga kwokya amayanzi ne gadduka pa gadulisa omuntu nga gadduka escaping for they are hiding from sunshine. Ako si kalungi. Waliwo ne tuyite tuntu. Musanvu munaana wekeme mulira. Buli muntu yena nanoonya shelter. N'ettaka nga lyokya ffe abatambuzanga ebigere birimu envunza nga ako si kalungi kabi. Waliwo n'akasana ke bayita akasendazaana ako baakaanikangamu abakadde ku kaliba kati abazaana ba Kabaka
Baba waluranga kaliba ne baba leta. Ne baba teka mukasana. Ne baba teka mukasana ne baba eromo. Ako ne baka tuma kasenda bazana. Jana akago. Ne habera ona ina afumintiriza. Ako karunji. Bane muige moral wisdom. Mwe mtu kufatwe moral wisdom. Atuwa magazi. Na magazi agendo tubeze sani banafe. Bakazi banji mugenda mu counseling no gamba pastor omwami muyite muyite oyogereko na ye kati pastor ne bwabata ina moral wisdom nga muyite na muyita chage no mugamba ti ta amanyi matono nga musajjalo agendo soko chiulira oyo bufumbo mabufude Mwina sanywe size mtu wanoga mkubile. Nonyo nyolo mkazi na mkamba wena mkubila. Omufumbo mbukenda kufaneda. Mkubile waboli misagia wakatonda. Era mkubile. Munange. Sabanga moral wisdom. Mpisa. Eza magezi. Ezigeno kukipigina relationship. Ezigeno kuyamba mge naba antu. Mungkula gana. Mubantu tebaita wakati nga abantu bayimiridde. Wano mu Buganda. No tekigwana. Bubanga tuli. Elsewhere. Bubanga tuli mu katale. Omwoyo mtukufu. Nga tuli mu katale. Bubanga tuli mu katale. Oko siku hita. Uli omwa batambula. Mwina same course kyechale si mu katale. Ku parade tembo kuhita. Na yabantu abakuru bayokera. Nemba mu katale. Muba mwebe kubo. Nga watu toke la babidi. Nemba mkatari. Olina ita wakati. Tesijia. Bwetuba tuwe mulobanga tuina kwe tukolimira. Lazima ugendo ugabanyi. Ne wangupa denga ya chitu wala mugeyena. Chitu wala mugeyena. Nete chijia. Techiva yu moro wisdom. Abakazi wakuyimoka. Ngole enyumba yeri kukubo. Chitu wala moro wisdom. Ne waboli makago. Note yanjulu zango lulenga. Habana boba bakulaba. Obo bakume chukuli mo. Chitu wala moro wisdomu na upata kungoye wadoli weka. Na ugonzi kwa chako. Uliasa bolo veri nga tomulani. Chitu is moro wisdomu. Obuta kwa atila simu mutoi. Na yoyo kila neba nate ono. Kale njakuda mkubi. Zema mkijira. So, to what the spirit, I mean word of knowledge. Nkwaka la kaseba. Musumba kambi. Keko kumekako. Kabaka kutana. Word of knowledge requires objective understanding concerning divine things. Echigambe chama gezi. Sorry, echigambe chokumanya. Chetags requires divine. Requires objective understanding. Objective. Woo. Objective understanding. Okutegeera okwekigendererwa. Okwekigendererwa. Requires objective understanding. Okutegeera okwekigendererwa. Concerning divine things in human duties. Okutegeera okwekigendererwa. Ku biki eby'omwoyo. Divine duties in human. Banai. Kale, tugambye. Word of knowledge requires objective understanding. Yetaga, okutegeera okwekigendererwa. Concerning divine things in human duties. Okukwatagana ku bintu eby'omwoyo. Tukwetaga. Mu bigendererwa. Ebya. Mu bigendererwa eby'okutegeera. Katuchitemu. Requires objective understanding. Okutegeeranga kwa kirubirirwa. Okutegeera kwa kirubirirwa. Concerning divine things. Nga kukwatagana ku bintu eby'omwoyo. Eby'obwa Katonda. In human duties. Eby'obwa Katonda. Mu bikifa abantu byetekeddwa okukola. Okitegeddwa otyo. Cheta, my goodness. It requires objective understanding. Okutegeeranga kwa kirubirirwa. Concerning divine duties. Kubichibi tuteke doko la fenga abantu.
ebyobwa katonda obebyomwoyo ebyobwa katonda concerning divine things kubintu ebyomwoyo mubintu byomwoyo bintu byomwoyo in humanity kubintu mubi kakati kino kama wekizapo echo bana chevunulira pola ye musumba kati gwe gwe kusoma amateeka no gategeera bulungi kakati in the process of operation mu duties zo ezamateeka gwe kwe kukola ngolukola omwoyo nakubikulira nomanya nti sikola bukozi duties zange duties zenkola kulike ekyomwoyo kulike ekyomwoyo objectively nga wategeera nti wasoma obwaluuya naye nga sigo sabusomala wakuba njagala funa mulimu sabusomala wakuba njagala kuba naye waliwo ekyomwoyo ekitambulira ku kino kyayise it requires objective understanding okumanya okwo nga kwa mwoyo concerning the divine things nga kukwalagala ku bintu ebyo ebya Katonda okumanya okwa okumanya requires objective understanding okumanya goyine bigendererwa mukutegeera kwe wafuna mukutegeera kwe wafuna kubikwatagana kubyobwa Katonda kubintu byobwa Katonda ebiri mu mirimu jange eja bulijjo jokola nga wakiina ko mbigendererwa byo nti nsoma naye ngenda kukuweerezesa degree yange era nga nze sagenda mu mateeka kufuna kunoonya mirimu otyo sagenda ma calling namanya alo kyentekeddwa okukola nga kya bwa Katonda kati akagambo kali requires kyetaagisa it is a prerequisite kugamba kweyabiza mucho ye prerequisite era kuyamba nnyo na ku understand kati kujja kubeera wa tabu you are going to be a celebrated lawyer in town just like me kubanga tetwagenda yo kunonya tetwagenda yo kunonya milimu kitegerekese okategedde kitegerekese musumba okay akasembe tyo dala ko kutano kamukaga abade ka kutano tugenza ano kekasemba yo ako mukaga sagala kuleka jinja kulinaliyo okay musumba buli jinja tuli kano kekasembe tyo dala may also refer to knowledge of God kisobola okutegeza amagezi ga Katonda all the things that belong to God obeya ebintu nomanya nti bino bya Katonda as related in the gospel nga ebikwatagana ku njiri ekitu yamba okumanya mu njiri kino kyagwa Katonda kino kyagwa Katonda kino sigwa chokete kyagwa Katonda kino sigwa Yesu yakigamba Peter nti ama omubiri nomusayi se bikubukuli bino sigwe atera same word of knowledge Petero wayata mokokera atera yamutegeza naga naba stone denyuma wange si Petero yata yo sitani je shiba kigambo cha kumanya chokate le mutisani menti refu chikira bayo okay so ladies and gentlemen mwebale nyo mwebale koberera kama batuwele mkisa, top fan is Gide, Disuza. God bless you so much. Suzi. Bukwani mkama kuwa mkisa. Mwema likubera kuwa mpaka last. God bless you. Mwena. Mkama batuwele mkisa. Mkwani kwa Yesu. Mwema le. Basumebo nabo no beba ze. Mkwani kwa Yesu Judisi. Mwema le nyomu nange kutunamu na fe. Suzi. Suzi tuwa maze. Mwebali mwena baba deko ba students. Abala tibaka la bala visa. Msaja hizo mba. Ataba sumba baba gana na ukusoma. Baba gana? Akati hati ukusoma kuno. I repeat mkena kole vivuzo. Vivuzo tukenda biweleza. Mwengeli yona. Grora Banks mja kole vivuzo. Mwena. Okay. Mukama abatuwele omukisa amina senoga mukama ku omukisa Jordan nemikwano jaffe mwena babadiko kamba sabire Father in Jesus' name we ask of you the spirit of wisdom the spirit of understanding
The spirit of knowledge, the spirit of power. May the spirit of revelation be in our lives. Lord, we desire and we are longing to begin operating in your supernatural gifts, such that the body of Christ, your body, can benefit. So I call upon your Holy Spirit to penetrate all impenetrable hearts, to visit everybody, to reach out those who have never received you. Holy Spirit, we pray that we begin operating in a supernatural style. Let our ministries, Father, be anointed. Let the ministries be supernaturally performed. Take us to another level. We need a new level, Lord. New level of understanding your word. A new level of operation. New level of commitment. New level even of investment. Give us the word of knowledge, even in investments, even in the natural world, in our relationships, in our homes. We need the word of knowledge to understand what to say, when to say it, why and how to say it. Help us, Father. In Jesus' name, I have prayed. Amen. God bless you so much. Come out, Wilmkis. Amen.